President Yoweri Kaguta Museveni wabudde Ssenkaggale w'ekibiina kya DP Norbert Mao bulijjo okusooka okunoonyeza ku bigambo by'agenda okwogera ebikwatagana ku buvune obudde bw'ekibiina kya DP. Museveni ategeezezza nti nga tannayingira mu kibiina kya NRM kyali mu kiseera kino, yasooka kubeera wa Democratic Party nga buli nsonga yonna ekwata ku DP agikuba budinda era nga tewali amusinga kumanya bifa mu DP. President okwogera bino abadde yeegasse ku bakungu bazimaka gw'omugenzi John Ssebaana Kizito e Kansanga mu kiro kikesezza olunaku olwaleero. Pulezidenti era abikudde ekyama nga bwe yayita abakulira oludda oluwabula gavumenti bonna be yavuganya nabo mu kalulu ne babaako ensonga ze bateesaako era ne bakkaanya. Era bwe twava mu lutalo lwa Idi Amin nagezaako okukwataganya DP naffe abanansiko. Oluvannyuma pulezidenti abuulidde abakungubazi engeri gye basisinkana mu n'omugenzi Ssebaana bw'atanasaasira ab'enganda ssaako n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu. Twasoma naye okuva olwo nemanya nti waliwo omukulembeze Uganda gwe bayita Ssebaana Kizito. Bwe twajja bwe twamala okugoba Idi Amin netandika okumulaba omu n'abakulembeze aba DP abalala. Pulezidenti okujjayo bwino wa DP kidiidde bannabyafuzi abakulembeddwamu Norbert Mao okutandika okumusojjera mu lumbe n'okumukolokota nga bwe yafuuka nnakyemalira era ategeera eggwanga lyonna. Tekinologi osobola okwogera ku ssimu nga munno omulaba naye abannayuganda tebannaba kulabako gavumenti nga zikyuka awatali kuyiwa musaayi. Ye ssentebe w'akakiiko akakola ku nteekateeka z'okuziika Medard Lubega Ssego Nakali Amaggwa asambazza ebiyitingana nti aba DP basiwukidde empisa mu lumbe lwa Ssebaana ne balwana n'okutwala Road Mayor Erias Lukwago nga nabo gye simufungize. Naliwo era nga ndi full in charge. Naliwo eyo mbamu yaliko nina kakkana mu ngeri gye twasobola okukyerazaamu. Obuvunaanyizibwa bwange kubakakkanya n'okubabuulirira n'okubabudaabuda baba balinawo obuntuntu babuzza ebbali tusooke tumalirize omukolo guno tunaabusanga nga tuzzeeyo mu kibiina munda. Okusikanga n'ebitogi kuno n'ogobaganya Road Mayor Erias Lukwago waliwo mu kiro ekyakeesa olunaku olwokubiri. Ye Joseph Kizito ku lwabamuleko asiimye President Ssebaana olw'obuyambi bwonna bwe yabawadde ate n'atakomaawo najja ne mulumba okubagumya. And of the contribution he has given, selfless contribution he has given to the country. Mr. President, you're very welcome, sir. Thank you. Robina Nantale ne David Sekayombya bebakusakidde eggulya lino ku Rabukedde TV.